لا إلا الله الله أكبر محمد رسول الله يا حبيب الله الله أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين walsalaatu wasalamu la man rsila rhmata mn awekitibo allah tumwebaza olwentekateka gyatukolera ntuberana h nze nammwe abalie abandaba okuba nti tutandika okubera nga tuwuliziganya nga tuli mumusomo gwaffe nga bwemumanyi obulungi akasera kano kaseera kakubeera nti abantu bagenda kubaako nebyibogera naye nga byibogera ebyo byiba byetaaga okuba nti tubaako ne banaffe betutegeza ate obutuufu bwabyo nobucyamu obubirimu nolwekyo abluganda abalungi mwebale kwekumiraku mukutu gwaffe guno salamtv ekyo no kyokola kyamanyi ate era wagira nnyo olabe nga oleeta ebyo ebinatusobozesa okubeera nti tutambula bulungi aamukaseera kano kenyini nkutira omwoyo guno ogwange nejamwabali eyo okubanga tutya nyo allah subhanahu wataala ate eraow ekitibwa allah kirungi nyo okuba nti tumweralikirira ate era tusanidde tumwegendereze songa ate kiba kirungi nyo ebyo byona okubikola nga ate era omwagala nolwekyo abooluganda nkukakasa ntitosobola kugondera alla okujako nga omutya eraosobola kumugondera okujako nga omweralikirira ngeraba otasobola kumugondera okujjako nga omwegendereza ateera omwagala kat tukolekawefuba oyo kubanga enyinga ezennya zezituyamba okubera nga tutambuza obusiramu bwaffe obulungi musaba owekitibwa allah asseebyengera nemirembe wekitibwa muhamadin w kwetumanyi obulungi nti yembaka wasembayo ate nga yamutuma nga tatekwa kubaako nakyalekayo okugjako byonna byamutumye aberenga abitukiriza bulungi era kyali tekisoboka okubeera nti allah ajjawo owekitibwa muhamadin sl wasaama ngabwe tukimanyi nti yafa okujjako nga mesegi ya allah esembayo ku nsi amaze okuba nti agituusa mubadduffe aba allah subhanahu wa taala tusobole okutambula nga tetulina kyetwekwasa kyonna aboluganda abalungi tutambula nga tuli nkumusomo gwaffe ogwa estr ester era gyebayita paska so nga ate mubufunze ennyo oba okukugaziizaamuko kwekubeera nti easiter bannaffe bali baa bategeeza ti gemazuukira amazuukira agaani aga yesu jisus oba isa mutabani wa mariyamu naye abaffe waliwo ayinza okuzuukira nga tamaze kufa awe ensonga yange weeri nolwekyo engeri gyekiri ntewali asobola kuzukira nga tamaze kufa tumala kuzula yafa olaba tutambule obulungi bwebakugambanga nti gundi yazukidde opapa buznanfud anza okuzukra akatikyova olaba nti olwaleero nange kwekuvaayo nsobole okubeera nga nulaga nd omwana wa mariyamu oyo tazukiranga lwaki nkigana kuba tafanga abakubanga yafa nandikiriza na nti yazukira naye bwekiba nti tafanga nokuzukira tekuliiyo kakati kyenvanvayo ntandika okubalaga kiki ecyaliwo osanga onobera, muabo, alla bana, aba, ukugira, kuange, Allah abo allababaluamiza kubanza okwogera kwange naye at kwa kwamukama waffe allah subhanahu wataala katiwuliriza binozbyengenda okukutegeza ate atenga si byange yatuma ababaka bayogera nateta ebitabo nebitabo nebyogera kati nzaawo wenzija nenkutegeeza kubanga nabbi muhammadin sl wasalama yayogera ngaakyaliwo nagamba nti lam oba taraktu fiikum amraini mbalekedde ebintu bibiri lantadillu baadi temusobolera ddala kubula oluvanyuma lwange okuvaawo idha tamassaktum bihima singa munabyekwata ko ebyo byombiriri yabyogera kitab llah ye quran wa sunnati nenkola yange zehadithi zomubaka muhammad wasama ekitegeeza nti bwewekwataku quran newekwatanekubigambo byomubaka muhamadi wm ngaze hadithi katinno kankwongerereko newekwatanekubigambo byabamanyi obulugamu obaomaze okuba nti obutebyemu kyetuliko olwaleero kwe kubeera nti tugezaako okunyonyola abantu kubanga nabbi muhammadin sala alii wasallama yayogera mubigambo byebyekitiibwa nagamba nti laa tusaddiku ahala alkitaabi temumalanga gavaayo ne mukakasa ebyo bye babyogeddwa bali aba abasookawo abaweebwa ekitabo abanaswara nabayahuudi togeza nakatono kumala gavaayo nokkiriza ate nagamba nti wala tukadhibuhum ate era tomalanga gavaayo noobalimbisa kakati yali ategezaki ubana ndaba nkyogedde naye ninaakulese mubbanga yali ategeza nti tomalanga gavaayo nokakasa ebigambo byabo singa osanga nga quran eyekitiibwa ne hadisi zomubaka muhammadin saal wasalama nazo zogera ku kintu kyekimu naye ngazo zikuwa kirala hadithi zikugamba kirala ne quran naye eyinakyekugamba ku nsonga eyo naye nga bali ate b ebigambo ebyabwe byajja ngabigira mungeri ndala era nabi muhammadin sal wasalama era kyeyava yongerako nakulabula nagamba nti wala tukahibuhum ate muganda wange wegendereze nnyo okulaba nti tomala ga balimbisa lwaki ekyoakikugamba kubanga ojja kubalimbisa ngaate ne quraani bwetyo bwekyogera ekyo kye boogedde nolwekyo yali atulaga okubeera nga tuli begendereza nnyo kyova olaba allah subhanahu wataala muquraani eneyekitiibwa yagamba bwati yagamba audhu bilah min ahaitaani aragim naga nti afala yatadabbaruuna alqurana abo bo abasomi ba quran tebayinza kusoma quran eyo nga bagenda bakola tadaburu atis nga bagenda mpolampola nga bwebetegereza kakati kyeyava agamba nti kyenva mbagamba okwetegereza bayinza okubaako we batuuka ate ebo bennyini ne basikattira naye walakana min indi ghairi llah singa ekyo ekitabo quran kyali kiva wamulala atali allah lawajadu fiihi ikhitilaafan kathiira bandisanzeemu ebyawuka mu bingi ekitegeezakugamba nti genda mpola oleme kulowooza nti quran erimu ebintu ebyawukanye quran tesobola konagana gweoba totegedde buuza abakusingako okumanya bajja kukutegeeza nti wano allah yali agamba bw ati mukama waffe oyo oweekitiibwa kati bwetuba nga tuli mukiseera ekyokwogera ku isa abunu mariyam kyetaaga okuba omwegendereza nnyo ngaoleeta ebigambo nange tondaba mbireeta mpolampola lwaki mbireta mpora tusobole okugenda nga bwewekenenya kuba oyina oredde byebakuteekamu kati byebyakutekamu bweenda nga mbikujjamu mporampora mpolampola olaba nga tuyinza okukwatagana era nkusaba nawe genda mpola sireta ekigambo ate notandika nti akijawa tekiriyo ekyo nedda genda mpola kubanga genda kujana kutambuzamola bokbrnatambua fen natgndtwgdgwayita twatunula netulaba nga isa buno maryam ono mwana wattu olwokuba yajjanga kyamagero lwaki kyamagero okuzaalibwa maama yekka nga tewali taata kyali kyamagero nenkulaga nti baali bagala kumutta ku lubereberye nga kabaka alowooza nti ono omwana azze kutwala bwakabaka bwe bwatyo allah nalagira mariam bint imran maama wa isa amutwaleko ewalala era basengukira misiri bwe batuuka eyo era nayo nakolayo ebyamagero ebirala ate eyo nayo nebamugobayo olwamala omumugoba nadde ludda lweshaami buli lwenjogera kushaami njagala osembeze ekifananyi kya siriya akati bwadde eludda eyo ate nagenda maso nomaynti omuntuakla bukuz bwaweza emyaka 2san allah subhanahu wataala namuwa obwanabi obanabi obo bweyabufuna aitktgeairaayamutma abayitibwa babanuisrael nakulaga nti babanu isirail kitegeeza bazzukulu oba ezzadde lya isirayiri kubanga oyo isirair gwowulira ne bwowulira erinnya eryo lyogerwa nti isirael lijgibwa ku nabbi yaaqubu oba saidi eri bamuyita jakobo oba yakobo nabbi oyo yakobo allah yamugerera nga bwagera nafuna abakyala bana nazaala abaana kumibabiri naye ngaomukyala omu yazaalako mukaaga nabaana abasatu nebazalayo babiri babiri kyentegeza nti omu yazaala mukaga omucala omulala nzalababirmaamulaababiri bwogatta ofuna abaana kumi ababiri omucala eyazala omukaga yaliwa yemucyala gwebayita laya omucyala eyazaala abazala ababiri ababiri bebaliwa kuliko rahil gwebaita recho nekuberako nezurfa nekuberako nebalha buli omu yazala babiri akati olwokuba bazaala abaana abo abaana abo bebaliwa olaba bwengenda empola kubanga njagala bwenkujja mukino ate nkuteke mukino kati abaana bebano abaana bonna yakobo oba yaaqubu oba jakobo beyazaala ngaabazaala mubakyala bali abana bebano asooa ruubair owokubiri shamuun nkulaganga bwe bajja badirinana asooka ruubair owkubiri shamuun owokusatu lawi owkuna nabera yahudha kati omwana owokutano yedanu ate owoomukaaga ye nafutaali omwana owomusanvu ye jadu omwana owomunana ye ashiru omwana owomwenda ye aisafiru ate omwana owekumi ye zabuloni kakati owekumi nomu ye yusufu oba gwe bayita jozefu alaihi ssalaamu kubanga oyo yafuuka nabbi ate nga yasooka kubakabaka kati asembayo owekuminababiri yemwana ayitibwa bunyamini oba benjamin kati abaana abo nga bwe mbakuwadde ekumibabiri be baana ba yakobo naye tebakomaawo nabo bagenda bazaala baana bannaabwe kyave babayitibwa ba banu isiraer yerayini eya yakobo erimu amawanga 2 kati amawanga 12 ago ono iisa ono mutabani wa mariyamu yesu jisas oba masiya abwe gyeyatumibwa kakati ayimirira mu abo ezadde lya yakobo n'alyoka abategeeza ebigambo bino yabagamba nti abange nti ekisookera ddala obwanabbi nga allah abadde ajja alondoola baana ba isirayiri bugenda kukoma ku nze ekyo kyali kitegeza ti na isa yenyini ava mulayini ya yakobo kati agamba nt bkemabandabf nawaabu akibayitibwa baganda babwe kubanga onabavamumwana wanabi no aitibwa saamu nabi noohu yazaala abaana bataano ngaabazala mumukyala ngaomukyala erinyali baali bamuita walagatu omukyalo oyo walahatu nazaala abaana batano bebaliwa saamu hamu yafith kanaani nomuwala eyayitibwanga abira omwana ono omuwala yafa nga amatabate ganaba abaana bano abasatu hamu sam ne yafith abobo amataba gabasangawo era bagawona kati ate omwana ono ayitibwa kanaan yoyo gwowulira ye eyagana okulinya eryato ngaagamba tata we nti saawi ila jabalin nze nja kudukira kulusozi yasimuni minalmaai aga amazzi aganajja gotugambye olusozi lujja ggamponya gwate amazzi gayinza okuwalampa olusozi kakati oyo yegatibwako ne mama we waalagatu abo nebaba bajemu nga bajemedde nabbi wa allah ayitibwa nohu mutabani wa lameka kakati abawalabu bano bava mumwana ono ayitibwa saamu so nga ate neba banu israil bonna bava mu mwana ono saamu lwaki kubanga layini ya banabbi bonna bolabaawo bawali owuliddeko banabbi allah beyatuma bonnabonna bava mumwana oyo ayitibwa samu towuliranga ku nabbi yenna allah gwe yatuma nomuteeka mulayini endala ateka okuva mulayini yasaamu lwaki ava mulayini yasamu kubanga allah yateekateeka nga bano bagenda okutuma bagenda kufananya abalala nga buli bamubainabyebabafananyako eoulabirako omuwalabu nomuizirayiri bwobateeka awo bonna enviiri bazifananyaffe abaddugavu tubafaananako nviiri kati ate bafaananya bano abalala ba europeans omubiri ne babeera beeru kakati nga allah kyategeeza nti bannabbi bano balonze bajja kubeera nga banguwa okutabaganya ba europeans naffe africans kubanga tuyina kyetubafananako olaba enkola ya allah na bwefanana kakati ye isa bunu mariam kyeyava ayimirira mu lujjudde lwabantu naabategeeza nti obwanabbi ku saidi eyaffe eyabazukulu ba yakobo bukomye ku nze anajja ajja kuva mubali abawalabu bannaffe bano bawulira bubi kubanga alabikoono amawulire galeese gagenda kubajja mukintu kakati ate obwanabbi bugenda saidi ndala naye nga yali takyogera ngaajja kukwagalakwe wabula yakyogera nga bwaty enteekateeka ya mukama waffe allabweri nga annabbi asembayo ateekwakuba muwalabu kati embeera eyo bwamala okugibagamba kyeyava abagamba ti ini rasulllahi eraikum naye ate enze wadde ebyo nbibagambye nemutunula bulala nze ndi mubaka wa allah gye muli mmwe naye musaddikan lima bayina yadaya min atawraat sizenga nnyina byenzize kuwakanya wabula nzize kukakasa ebyo ebyasooka okukka nga byakkira mu kitabo ekiyitibwa tawraat era nga kyasibwa ku nabbi eyansookawo naye nga yagenda dda ayitibwa muusa alaihi ssalaamu ate nga naye ava mulayini eyabaana baawe yakobo bwamala okubyogera n'abagamba nti wa mubashiran bi rasuulin ate era sijjidde awo nzize n'amawulire nga gassanyu naye ngaamawulire ago munda muggo mulimu omuntu mulamba naye omuntu oyo ngaajja kuba mubaka kakati nno nga bwali omuntu isimuhu ahmad erimukumanyage mugenda kuwuliranga nga bamuyita ahmad ekyo isa kassa yakyogera yali aguddewo olutalo naabo abakiwulira obubi nga balabanga abagobeddwa nti obwanabbi kati allah abucyusiza abange bwabucyuse abaziza musango mbadde ngamba ye yalonda naga nti wano wenjagala wava enabbi nawano nabo benyini okubalonda tebalina nyo kyebakola wabula yasalawo okusinzira kubwenkanya bwe aberenga mwabo mwalonda banabbi kati akyusiza natwalako eno mubawalabu tkbakb ubanga ye yamanye engeri galondamubanabb ekyo allah isa bwamala okukibagamba awonno empalanawe yatandikira kakati abasajja bano batabani ba yakobo abawulira obubi kyova olaba nga ye allah subhanahu wataala yatunyumizako mu qur'aani yekitiibwa kati noolowooza nti allah yakinyumyanga kiri wala nedda wabula mu qur'aani yekitiibwa mwennyini allah subhanahu wa taala muyayogerera ngaayogera ebigambo bino ala atunumiza nagamba Na nti aus billahi min alhaitaani arragim nagamba nti aya ya mubbiri mu suratu al imran owekikiba allah agamba i falama ahassa isa minhum alkufur isa bweyamala okubanga abalengeddemu abalabyemu obuwakanyi kwebyo byayogedde qaala teyalwawo nayogererawo mangu nagamba Na nti man ansari ila llah baliwo abananyambako okutambuza omulimu gwa allah qaala alhawaariyun kyebaava besobolayo abayitibwa abayigiriza kuba tebaali kumi nababiri nga bwobadde okiwulira baali bangi nnyo ne bawanika emikono ne bagamba ti nahnu ansaarullah fe tujja okukuyambako okutambuza eddiini ya allah lwaki tunakikola amanna billah kubanga fe tukkiriza allah netukkiriza naawe omubaka ne tukkiriza ne byonna byakussaako washhad ate gwe issa gweba okakasa gwoba ojulira bianna temazima ddalaffe musilimuon tumaze okwewaayo eri allah subhanahu wa taala era bayongerezaako okusaba tiovalaba bagamba nti rabbana mukama waffe amanna tukkiriza bima anzalta ebyo byosizza watabaana rasula ne tugoberera n'omubaka ono gwotusindikidde nolwekyo factubna tukusaba otuteeke oba otuwandike maa shahidin naabo abajulizi kakati allah atunyumiza n'agamba nti olwokubanga bali baali bamaze okwononeka wamakaru ai eddako yaan mu4a wamakaru nebatandikirawo okukola olukwe lukweki olwokulaba nti batta iisa oyo wamakara llahu ne allah naye naakola ogugwe ogwokusattulula enkwe ezo wallahu khairu lmakirin allah ye nkusattulula enkwe teriamwenkana kakati ekyo nekimala okukolaki nekimala okuba nga kiwedde kakati isa bunu mariyamu natandika okusaasanya daawa naye ngaagikola ngaagikolera mu kwekweka lwaki anti waliwo abagguddewo olutalo naye mu kugulawo olutalo isa bunu mariyamu ye yali amaze okubeera nabbi ekitegeeza nti allah agenda kumukuuma kati isa bunu mariiamu ng'atandisa okutambuza obwannabbi bwe awamu n'okuba tine allah yali amukuuma allah alina ebigambo byeyagenda nga amugamba yajjanga amugamba naamugamba kino ate nga amuwadde nebyamagero kubanga allah subhanahu wataala buli nabbi yenna yamuwanga ekyamagero kye naye nga asinziira kumulembe ogwo nga bwegufanana abantu bebabanya abalogo nonajja nekyamagero nga kigenda kusinga edogo eryo ery abano lyebakola naye birala bwatyo na allah subhanahu wataala bweyakolanga munkola ye ey'obwenkanya kakati isa bunu mariam atandika okubeera n'abayigirizwa nkugambye nti tebaali 1miababr bokka baali bangi naye olwokubanga allah subhanahu wa taala buli lwemuvaayo ne mugamba nti tukkiriza ate aleeta ebigezo abaffe abayigirizwa bano bayogera naye ddala bonna baali bakkiriza mu bukakafu bwokukkiriza awwetulaga bwekiba nti baali bakkiriza kati awo allah aba ayina okubagezesa nga bwekimanyiddwa obulungi nti allah subhanahu wataala ye bwamala okulabanga wesowoddeyo nogamba nti oli mukkiriza nga wetegekera bigezo togayaalanga omanyanga nti agenda kuleeta ebigezo naye ebigezo ebyo kiba kyetaaga obiyite kuba ne ansi asooka zikuwa kati nolwekyo bano nabo nebetegekera ebigezo kati isa kyova olaba mutabani wa mariiamu raia llahu anhuma yatandika okutambula nabo naye nga allah bwaleta ebigezo ebigezo byebabaletera mwalimu ekigezo ekyayaqini alabe eddala allah oba ddala balina okukakasa mumitima gyabwe naye banange ekigambo kyayaqini nga si kyangu okumanya si kyangu era abasajja abe ekigezo kya yaqini bakigwa bakigwa batya kubanga baali balowooza isakyakola nabo basobola okukikola naye olwokuba tebaayina yaqini era tebasobola kukikola kubanga isa bunu mariam yabavaako nagenda kunyanja natekako akatambaala kumazzi nalinya kkatambaala ntandika okuseyeyeza kumazzi bano bwebajja nga bamunoonya bamugwako ng'ali eri mumazzi mubuziba kakati bwe yabalaba najja nebamuga nti owange okozesaki okubeera nti otambulira kumazzi ako bweyabanyonyola bamuga nti aa naffe ekyo tukisobola kaakati nabaga nti kale mugayingire bwebayingira amazzi amayengo negabakuba gaali gagenda kubatta ate isa yeyabanyulula mumazzi bwamala okubateeka kulukalu nabaga nti abange ate mweabagambye nti obukiriza mubuyina ne yaqini mujiina ate kakati lwaki amazzi gabadde gabatwala ate nze negatantwala olaba kakati nebabera nga yakini yeyabalema yabalema etya yakini kitegeeza okukakasa kati bo bayingira mumazzi nga tebakakasa nti omuntu asobola okutambulira kumazzi ate ekyabaletera omutawaana kwekubeera nti batya jjengo nebatatya nanyini jjengo kubanga allah yena nyini jengo senga obera mukakafu asobola ate okuli kutasa naye bano bayingira naejjengo lyebatya nebatatya allahu subhanahu wataala nolwekyo abooluganda abalungi akaseera kano nga bwekabera akapime kati ate wenkugambira nti ebiwooma biggwa byocya kati njagala tusigale nga tujja kuwuriziganya kumulundi omulala kuba kati ngenda kuvaawo puroguramu ziba ziri ku lujegere nti eno bwevaawo eno yeddako saagala kuyingira mu biseera byabalala mbatumidde ennyo mwenna abantu bange nolwekyo wasalahuma ala sayidina muhammad wa wsawasm Ya Habib Allah Allah